kampuni haji kasi mukairo una mazoku jakulaini sali haji njaga natu ongero kubanga tuchi simba chiroke amuli ugonge dokulabe kanti gajja okuvira dala munda mugwangira yikuri ni njagala jetu batu sokerera dala okongero kwa kanti utisigire chifana nye chinene ulitukido na kuruno ulwalero nga olaba anti Russia ekyayo ngeddo okulabe kanti efunziza ekibuga kya Solovlo Deniski omu Russia ya chitute yatute ekibuga ekyo yatwala ekibuga kya Mariupol then waliwo emizinga egimu egyalabiddwa ku nga gikubiddwa mu kibuga kya Kyiv kino kitegeeza ki mu lutalo olugenda mu maaso mbadde nsoma ku wano ku musajja mukulu Henry Kissinger ng'alina ensonga ssatu zayongera okulabika nga atunuulidde ku lutalo olugenda mu maaso enaddala ng'alabula eri amawanga agegatta mu mukago gwa NATO twebuuza nti olutalo luno nga bwe lutambudde ddala ddala singa amawanga agegattira mu mukago gwa NATO buvayo kumachani baga nti katukube Russia nutujize mabega sobolo kulabika nti agamo kumatwale ge sobodo kutwala umu Russia sobolo gavam chino chisoboka obanida tuingira mulitalo haji wiki wede tuwage ndo kumaliza katugamba nti fezi utalo jelu yingi demu egenda kuwela fezi ya njauro era mungawe bagamba nti wiki mu byobufuzi wa politics banga kwamvu nyo mubange ile yini tusobodo kubantu ya mgeno kufunda ichifana nye jijufu echa waje tulaga ero kujia kukusaba Allah subhanahu wa ta'ala atutasa atutelewe mbeda tuinzo kubantu gendo kuingira mbeda yaka zigi zigi Ssematalo kukusatu taliwara mkundaba jendaba mwiransi ulo kubantu nchoo gena nga sikiru marumamu kubanga mkundaba mwiki muno NATO yako ze waya yingiza mjibine chua mwanga abili Finland ne Sweden amawanga Russia geba detu nuhide nga gemu lilano gayo uraba Finland yu ka ina mairo runana kilomita runana ezensa ruze ya urani Russia okubanti mulilano okului orutabade na mubitu vino kubanga Finland tabademo mukagu kwa Russia atitabademo mukagu kwa NATO abada vena independent nga yoku sinzia kumbere veri wo aba fini nebagenda neche chigenda mmasu okubanti basa zewo okubanti basa lediro kino kyati sizza nyunga ina kyo bakikwatidde mu kuba nti baalaba embeera obulumbaganyi bwakoleddwa ku Ukraine ne baalaba nti nabo tewali kiyinza kulubira Russia webeesazeewo neega nti ezze kubalumba n'ejy'okubalumba ekyo kyakyusiza ddala public opinion mu ggwanga erya Finland nabwe kiti abantu b'eggwanga bennyini ne balaga okulonda n'okuwagira gavumenti okuba nti eggwanga eryegatta mu mukago gwa NATO of course problem yabaddewo ennene ebadde ku luuyi lwa Turkey nga member actually ali mu founding members aba NATO agimazemu emyaka 7 mirambirira okuba nti yali asibye kalimanywera mu kuyingizibwa ekimu ku principles ezitambuza oba okubulombolombo obutambuza NATO kwe kuba nti ekiyisalibwawo kyonna kirina okuba nti kikanyiziddwako ne bammembers bonna kati okugaana kwa NATO ng'ate abadde member mukulu ngate zisinza okulwanibwa naddala mu Gulf zirwani dwanga bases za Turkey zezikozesebwa ennyonyi za NATO okuba nti bakozesa okujja okuli fueling ngamba okunywa amafuta n'okukola service n'ebifaanagana nabyo olw'olugendo luli okumpi kumpi ekyokuba nti Turkey yabadde esibye empiki mu njogera eriwo kaakati kyabadde kiremesezza kiyamaze nekkiriza gye kasati nayo badde akanyimba ke baagisuulidde baalazeewo obusobozi obw'okuba nti Turkey oluvannyuma lw'okusaba emyaka egisukka 50 ng'esaba okuyingizibwa mu European Union ng'eyinza okuba nti enaayingizibwa mukago gwa Bulaaya ke baayogedde kagambaako mu matu ga Turkey ne kawoomera amatu Turkey n'ejjawo kalimanywera gwe yabadde esimbyewo okulemesa Finland ne Sweden of course ti waliwo process gye balina okuyitamu okugenda okuyingizibwa mu European Union n'emya fact nti kyazziddwa ku table ekintu ekibadde kyagobebwa emyaka n'emyaka olw'okuba nti eggwanga eri ly'abasiraamu eggwanga eri lisiraamu nekiba nti kuluno kyakyusiza Turkey olwakyusiza NATO nekirabika nti efunye okuba nti eyingiza abamembers bana babiri Finland ne Sweden of course kyakyadiridwa ate positions endala ssatu ezibadde nzite nnyo president wa America kwe kulangira mu butongole Joe Biden nga bw'agenda okussa amakanda headquarters ennene kati eza front empya egenda ogezaako okuteerawo Russia akazito egenda kuteebwa mu ggwanga erya Poland nga atojjukira nti Poland ne Ukraine balina ensalo butereevu yasinze okuba nti yatutta abantu bangi
abanonyi b'obuddamu okuva mu Ukraine millions kumpi bbiri n'ekitundu actually zikati zimaze okuwona mu ssatu kumpi ez'abanonyi b'obuddamu abaddu okuva mu Ukraine ne bayingira mu Poland. Poland okuba nti yegenda okukozesebwa nga ye headquarters kati ya programs zizo nazo nezogezaako okulwanyisa Russia kyantiisa nnene nnyo eri Russia. Era Putin kati wano kimuteeka mu kazi takalala nti olutalo lwonga bwe twali twogedde mu ntandikwa eri Putin olutalo this is a must win either winning oba ye ne position ya Russia bagenda kagenderere ng'omukadde akobwa. Kino kyo kyongedde amaanyi ne pressure okuba nti Poland kakati ategenda kuba kubanga olutalo lunene Poland bwe yayingira mu NATO ekimu ku bizito ebyajjawo kwe kuba nti European Missile Defense System zatani kugezesebwa missiles nga baba training ze bakora bazikorera mu Poland begezesa gezesamu amajiga NATO garabe level ya preparedness nenga byonna olaba byalimu okusosonkereza Russia. Russia ne bantu wano wetuuse kye yabadde ekola yabadde ina bubezi kukikola kati wali alternative ndati wabadde alternative ndali Russia okujja kukola kye yakoze ku luno na bwekityo kulutalo luno eri Russia bwe batiruwangudde then there would be very serious repercussions kumwami Putin yenyini ng'omukulembeze naye ne Russia ng'eggwanga. So Biden okuvaayo n'alangirira nti bagenda kuteeka headquarters zaabwe enkambi bagenda kutsa enkambi enzito mu Poland ne bongera namba y'amagye agagenda okubeera ngali ku lukalu lwa Bulaaya agatuusiddwa ku 70,000 Bungereza n'eteekawo mu butongole okutandika okutraininga amagye aga Ukraine mu butongole kati kikyalimu kubikkirira bikkirira mbu ate genda ku advising abo advisings training eno nga training ebeera mu biseera by'olutalo kiba kitegeeza nti abafuluma be bayingira ku ddwaniro mulimu ne possibility nti batrainers bennyini okwenyigira mu lutalo lugenda mu maaso. So ebiri mu kubaawo zino developments zibadde nzito nnyo jukira nti ate America ebadde yakakkiriza okuwa Ukraine this missile defense missiles z'amaanyi ennyo naye oluvannyuma lw'okulimbalimba ng'era ekigambo ekyakozesebwa kyali nti Ukraine yali emaze okusuubiza nti tejja kukozesa mizinga egyo miwanvu olutalo lwe lutuuse n'engeri erimu kuba nti erimu kunyigirizibwa tewali kijirubira omuntu ebbanga yamanya nti ekintu kimaze okutuuka mu ngalo olinga yakuwoze sente n'aga nti obyako mu woteeri ng'olaba ate justification yesobola okubeera nti bwe ndyako mu woteeri nja kufuna amaanyi agakozesa sente zino neyongera okukola sirabawo kirubira kyonna Ukraine kukwata ku missile negezesaako kwerabe ekiba kituuseeko mu Russia singa kigenda n'ekikoonako yo definitely tuba tuyingira mu context endala. Bungereza jukira nti banga tono nnyo yamaze okusaako omukulu w'amagye omupya omukulu w'amagye ono yazzeemu okukikkaatiriza ng'akyogera takirumaaluma mukaate ng'omusezi agula esowaani n'aga nti amagye ga Bungereza galina okubeera bulindaala yeteekwa okuddamu okulwanira ku lukalu lwa Bulaaya ekintu ekibadde kirwiridde ddala okuva mu Ssematalo owookubiri actually kitono nnyo baabiri mu 92 mu Bosnia Herzegovina ekyali mu Yugoslavia ekyali Yugoslavia ekyamenyeka kaakati amagye ga Bulaaya bwegalabika nga genze mu mbeera ey'obukuumaddembe naye kati buno si bukuumaddembe wabula geetegekera okuba nti gagenda okulwana nga galwanira ku lukalu lwa Bulaaya oluvannyuma kumpi lw'emyaka 7 mirambirira. So bwana Sonko ekifaananyi kyeraliikiriza wakati awo mu wiiki ate mubadde mwakalala nti bino byonna byogerwa G7 summit yabaddemu bino era statements ennene bwe zagenze zikolerwa Ukraine erabika nti efunyeemu boost naye Russia yakoze withdraw mu kazinga akamu emala okukola withdraw nega nti withdrawinze mu kazinga ako esobole okuyamba emmere kubanga kati ebimu ku misango egyebala opa Russia bwe kuba nti eremesezza ensaabaza y'ebintu y'emmere n'ebifaanagana nayo okuggibwa mu Ukraine okutwalibwa mu nsi awalala ebbeeyi z'emmere zitufuukidde emiwendo gy'emmere emiwendo gy'ebiriibwa gitufuukidde ekizibu wano ne bw'olowooza nti omuntu ali mu mawanga gakulaakulanye ku rate gye tuliko nkuwa ekyokulabirako nti okukwata ekintu nga grapes omuntu z'obadde olya ku paundi emu ne pensi 30 ziri ku paundi emu ne pensi 75 kumpi paundi 2 ekyukakyuka y'amafuta kati tumaze okutuuka mu paundi 2 ze nusu abara mutwaro omulambo gwe Uganda kaakati mukakyuka no tetulimu bakenda mu 7 kenda mu 8 lita y'amafuta wetuli kaakati atolo mafuta aga petro ku diesel bo bamaze okuyingira ddala mutwaro kumpi 11 n'ekitundu lita emu ey'amafuta sisi 11 sorry mutwaro gumu n'ekitundu mutwaro gumu 12
Orabe chifana nyecho mechifana kwa nati mkanyigirizo akama nyako embele no pressure wo Russia negambo wakati mwiki neganti mfunde yeje mkazinga kano of course Ukraine itina munga victory inge ganti ya batila uwe embele enzivuzi wewe itaba angwiriza msora kukukiriza bigenji nwabi ya we na yuwa gamba nti kibaba kwa ndeki no kwa wade kuganti wa soro kubanga baya amba emmere ebadde tennaba kusaabazibwa kugenda eri mu mawanga esobola okuba nti esaabazibwa mwabaddemu n'ekirala ekinene ekibadde wakati mu nkiiko mu nkuŋŋaana ezibadde wano ekyewuunyisa kwe kuba nti biggest prisoner swap okuwanyisiganya abasibe ab'olutalo ngamba abajasi abalwanyi ba Ukraine n'abalwanyi abarasha abakwatibwa ku njuyi zombi okuwanyisiganya okukyasinza obunene kwabaddewo abajasi 14 mu bana ne bawanyisibwa kuva ku side ya Russia ne baziba Ukraine neyo Ukraine nayo nekwate chikumwa na mwana nayo nebazayi Russia chitegeza nti Russia report bati tuna abulungi nyeza aba Russia abakwatirwa na dala mudwaniro naye chitegeza nti numbers almost ziwe olukumi eza abajasi ba Russia abakwatibwa na amajiga Ukraine atebo aba Ukraine basukira dala mu 2025 almost kwagala kwekona mu 13 kati prisoner swap wene nene yabaddewo gesture yabadde yewuunyisa even ebadde bigenda mu maaso mu G7 summit mu nkuŋŋaana zine za G7 mubadde mwogererwa ebisongo kyewuunyisa bwewuunyisa kuba nti basobodde okuba nti bakola prisoner swap ekitegeeza nti ne mu ntalo mwatu diplomacy tefa abantu ne baba bali mukubagana enjogeraganya ripoti ziba tezinaba kuvaawo naye Russia ogera ekivuba eyina egamba nti eddoboozi lya NATO lyekozesa mu kakati kujirawo ddala possibility yonna ey'olutalo kubanga Russia yali mu mbeera gye yali erowooleza ng'egamba keteeke pressure ku Ukraine ebateeke kuninga mu kweraliikirira okw'ekitalo n'okutya okw'ekitalo n'oluvannyuma lw'okukubibwa bajja kukkiriza okugenda ku mmeeza bateese nga mu kuteesa mwe mujja okubeera concessions ez'okusobola okuluuzinga ebifo ebimu Russia byali emaze okuba nti yeddiza naye NATO emaze okukikkiriza ku era kati waliwo possibility waliwo akantu akanyeebwa akali mu kuteekebwateekebwa mu bbanga kubanga amawanga gande tugamaze kiraba nti kyebakola kyonna babadde baagala olutalo lulwanibwe mangu nga winter obudde obw'empewo tebunadda ngamba okuva mu September okugenda mu maaso kuyingira naddala mu November December wazibu nnyo waakulwana kubanga bajja kuba beetaaga gaasi mu bungi ate Russia gw'atajja kubawa mu mbeera eno babadde baagala bateekewo embeera eganti okugenda okutuuka mu September October utawu norubeti mazo kumirizibwa kati waliwo options satu zenjagaru kuhunzikira kubwa na soko maybe wona bobo ina iti mwuzi tila tuchukwate ku option ya soka ye ya Ukraine okuwalizibwa okukiriza okuwandula obukusesema obutundu Russia we mazo kubanti yediza ye soka we ya nyiki ni ugenda mkasimuka tundu wa Donbass region sibashi tila tikuraimia jiakiriza mbili kumenena ni egenda gata kuna haka tundu wa Donbass kati umuli Donetsk ne Luhansk okuba nti ebitundu ebyo bigenda naye ate ebitundu ebyo ebimu ku bitundu ebisinga okubeeramu obugimu era n'obulimi obw'ekitalo obw'amaanyi gye buli mu ggwanga lya Ukraine naye kiyinza okubeera nti as a compromise bakkirize Russia etwaleko obutundu obwo mu kweddiza obutundu obwo olutalo luyimirire eyo option yemu eri ku mmeeza Ukraine gyeyinza obutakkiriza naye mwattu bwoba ow'amaanyi amatono ng'ate abakuwa ku kirowoozo ate be bakuwagira maybe hizo kuwalizi kugenda mwecho echo kubiri kwe kuteka we mbele ya ceasefire okuhime hizo lutaro okumara ubanga ya miezi ebiri kino chiyamba majega Ukraine okusobola okwete benkeza neena majega Russia genyini na guagari akitaniso ku running out of supplies otaro norubadde mwaka antukambu maybe ketowe gira anga kukuru kupale FM simanyubo wali uka kwenye kwenye ele kankajeri yaba uliza wapale FM bafune yomu kisa kuno uliza kutino ama je aga Russia agari mkuruwani na Ukraine mwatu sigava nyomu saidene ya Moscow Russia juki nati federation say na mawanga agajiri mwaga wedako mwanga kupia satu ana agamu aga yingira mutaro no abarwanya abasinga ababadde abayingira mu lutalo abali unprofessional bava mu buvanjuba bwa Russia mu buvanjuba bwa Federation Russian Federation not Russia as a country but Russian Federation HBF kama organization yende egatta amawanga agakora wabu ne Russia bava mu buvanjuba mu kulete bwandi bayitibwa ku lutalo bayingira nabe bagenda mu bibuga ebisinga ebinjogera n'okukola ebikole ebirimu ebyogerwako era ekyogerwa mu neto kiri nti amajaga Russia nuwa professionalism yu gaina nekora jivako zemu bitundu evidara chikula gila tanti amajaga batemu sige majaga lige tulaba kuface ya Russia majaga arete nuwa
majega abapumba babaje ku nimiro ne babanguya baje babatware ku front era ekisobola okunyonyola lwaki wabaddewo okukwatibwa kungi okw'amajega arasha ne bati bakwatiddwa ne bawambibwa ku lutalo ekitali kyabulijjo ku nambas ezo okuweza ng'olukumi olukwatiddwa mu lutabaalo si kyabulijjo naddala ku luuyi olwa rasha singa babadde nti balwana munwana eri professional. So kanunako kaine embeera embi gye kaleetamu eri abatuuze nti abava mu bitundu bino balaba abaana baabwe nga be baatwalibwa mu genda okulwana ne batwalibwa ku front mu mwaka gwa 1978 tuyingira mu 79 olutalo lwa Tanzania ng'erumbye Uganda banyinyitizza olutalo olutalo lumala okuba tutuuse lutabukidde ddala bwe lwali lutabukidde Idi Amin atandise okutuula ebbayi n'ebbayi obuyambi bwonna obusoboka. Gaddafi omugenzi rahimahullah aweereza amagye e Uganda amagye agavudde mu ddungu desert gajja okuwanya mu bibira ebibatabagidde sibalwanyizi baayo kombati zebambadde za desert ekitegeeza mu kibira oba omulaba bulabi aba standing out ne bakuba bali ne baddane mu kati njagala okwata embeera eyo kati naddala ku Russia level ya preparedness nti yabaddewo naye ate kigamba nti abamu ku magye agatwalibwayo watu gayi gagiga majia gaji wa mbitundu nye mvanjuba agatari already professionalized kulevo yeso wa ugenda ukuruwana mumbele yon talunu of course yeso wa ukule nga propaganda ngayo yogeru wa mawanga ugeza hako kusige chifana chigeza hako kurago unafugu wa majie baza njire ku psychology yaba nguanyi wani yaba Russia basa wa ukule nga haba guwa mamani option yeku satuweli kumbeza yeyo kumanti basara uka akati given to Ukraine yingiziddwa mu kibiina kya European Union bangu ne NATO baagala okufunva katika mangu eyingizibwe singa emala okuba nti eyingiziddwa kijja kuba kikakata mu butongole nti ebimu ku principles za NATO zigamba singa olumba omu kuffe oba olumbye ffenna kati NATO weba nti no Ukraine yalumbibwa kiba kitegeeza nti amagye kati gagenze kwambalagana amagye ga NATO gonna gajje gambalagane ne Russia buterevu nga balwanira ku ttaka lya Ukraine olutalo balusengulo dutwale Russia kino kina implications nene bwe banabadde kugambira nti ssematalo owokusatu mwatu tava wala entalo zitandika bwe zitinga embiranye eri wakati w'omuntu n'omulala ogenda okakkana ng'abantu bayingiziddwamu ne batwalibwamu mu mbeera ya nalumanya ne saalumanya so olutalo luyingidde mu fezi lulimu kuyingira mu fezi enzibu ennyo bwana sooko nye tusaba mukama katonda atutaase atuterewo ekkubo naddala ku banna Ukraine abali mu mbeera ez'okubonaabona ennyo hajje nsaba nsooka nzigyawo bulangu bwabakama bange buno nkomewo nina ebibuuzo bye njagala okubuuza mu ebyo byennyini byoyogedde tulabe olutalo luno luyinza kulabika nti luyinza kutandika lutya katono nnyo nzigye mmale okujja obulangu bwabakama bange ate nkomewo hajji alhamdulillah hajji Amen. Kukumi yes, okumpewo nga haji njagala kubuza mumboze jitu bade togede na dala okungero kutangaza abana palo ba Africa Radio nebwango kutwali wawamu tutunulire ku possibilities ezinzo kulabe kanti zisoboka abasajja bano okungero kulabe kanti amawanga ga NATO gaga amanti katika tulumbe egwanga lino erya Russia nga bayitira mu gwanga lya Ukraine olaba nga possibilities zisoboka kwagala kusoka kutwala bino Russia okujiza emabega bajijeko amatwale gesobodde okutwala oba okugamba nti kale katulabe nti oba umurasha wale bataliwo katongera okulabika nti tukubira ddala munda then ekirala okulabika nti egwanga lino erya Ukraine lyegase ku manga ga lukalu lwa Bulaya ate ebimu ku Russia bebadde teyagala kwe kulabika nti Ukraine yegatta ku mawanga agegatta mu mukago gwa NATO agamu ku mawanga agali mu mukago gwa NATO gali mu lukalu lwa Bulaya nga ba memba tolaba wano nga Ukraine eringa yesoroseza edda neyingira mu mawanga ga NATO mu ngeri eri indirectly ngo mu Russia kati ta China chayinza kuza kisinzira kisinzira nyondo za bakati ate okutwala ekibuga kya Slovodonetsk kyabadde kikulu nnyo yabadde wini ya amanyi eri Russia naddala okutunulira amagye ga Ukraine bwegatunulidde okutunulizi nga galaba tegalina kigayinza kukolawo ndowooza jukira last week twagenda okwezagaga nti kino ekibuga tikyo tikiriibo ti bano kati omuntu kasamaruga nti yayingidde Natete yayingidde Jengera amaze okutuyingira bwayi okulowooza nti okyali ku parliament olina kyokwatiridde ndaba nga abaasibamu ebibye mu bwangu yabeera omugezi
So picture badde we badde yobuzi we yokubanti on Russia tiyakoze kunyikira mangu nyasoka kwate bunofo ate ye aberenti ye abwegazanya okumujja muchi bakiteza nti utaru unaona we ngirwa rudaze abawaga gandeto gaba za kujja kulwana na Russia baba ina kutandikira mu Ukraine baberenti bagara basoke basigukurure Ukraine basigukurure Russia kuva mu Ukraine ato utaru okolele kere mu Russia mwenyine ndiko potisi zinepiri abafi baso za Ukraine ne Yesu ledaru ne kasuka yoko kuchikopra ne chikuwa kwe Russia kwa utaru no na so far wade muda mu Ukraine Russia tenda funa pinchi tenda funa bulumi bwa kulaba ntiba ine chivuga chawe chivuga kasusemu kantu mwona mivuga nga Kiev mwona mivuga nga Haki mwona mivuga nga Odessa kwa jibu ya kumwa mwini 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 kija kuwa ni miyake mwini makumi ya asatu Ukraine yukunda mwura destruction ya kore ndua local administration zimenye ndua abantu abantu so kufa before ya mwini kwa that government ino soropo so difficult na dara kuwa ndua na abama so kwa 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 option ya zili mwo kwezi nga amani yoku matibaji nzo kwa mga Ukraine kiza kanyewa kamire mwurundi mwako na yoka mkenze wameko party ya kwa kwetuari mwa eyo na yoy njini nukutikiza chini nzo kutuari mziwi it might take a bit of convincing kumanga mbili kumeneena rufanyuma rwa Russia ukujene ba akaziga akakuraimia Ukraine ya gina mtese ganya ene tekeza ya zima agenda mbili kuna mkanga Ukraine nekiriza akaziga akakuraimia yo ekera vilenge ekera vide wali wadoro uza yali wadezu nanti orgo Russia ya nye mazo kukuta na yomu rugube Russia nye ina chiteke nanti neva adamu ni makiriza nanti watu waraka tunuke Donbass there is no guarantee nanti Russia tende mune nda na daranga wache ali umu nilano wakuru wali Belarus weso wano kuhita nye ingira nge ina access tani ya warana ichimuga cha Kiev wakumati nesu wakua na utaru na hene ichira Russia nge yewa the chance nge raba ni maximum 3 weeks to 1 month eja kuwe mazo kavaringa Ukraine nge jituweza kumavivi nge jitande muntese kanya jaya gara eji walizo kwanti ingira muntese kanya entese kanya zari mateko part of the provision ezo kumanti ye kutura mgeo kwa gara ukuingira muneto utaru matu tiruwa za gabu ya nyeba ze nge vya utaru yonai likuwa mtana zebe vera utaru wako ata trajectory ndara nyo ni iwa tika tijiruye enzo kuna garasha ima zoku strive zoku suka munda kwe chumi negendo kuingira munda kwe bibiri otaru ima zoku matiru nako e ino kunda muu kuno nyenge je supplies zayo ama sirikare ukongira yo emele okutuwa leya ama kube bade China nge China access singama msara ku engeri yoku soro kutu seri yoku wanyi seri ama wanyi dene wo msazeku which is chia kwa akijenga Ukraine ndipo tunia mchibuga for example Mariupol bagi ndo kikiriki baji sara kwa ya niemu yonkati baya sara kwa omsomo si mwona uwa majanga Ukraine omsomo bongere supply ziri ya maruanyi bayo abali mchitu kati okumante okwere duwa kwa masasi kake ende eme abasi kate wende mfaktore nga mwani ya mwani ya mwani ya mwani ya mwani ya bawa ni kamuwa ni sinema kwa mwana inapenda so kwa magubi sino chikura gani okusomono upiza option kumere chizi musimu na yesi ingaba na mati Ukraine mama zo kuja admitinga Finland mama zo kuja force ne wati ya mazo kuja ba mbaga nerukole waku Russia France neva Sweden France neva Ukraine definitely okusobola okugira Russia ekirala okusobola okuba okusukigonza amaanyi Black Sea Fleet yayo emeeri zaayo ezitank ezirikoki eziri mu Black ebasinkinga kojjukira Ukraine eryato lya sinki kadde Russia lyagati yaliyetemkira nagenda kulijja mu mirimu raba ebyokulwanyisa ne maali ebyayononekera singa basobola sinking a Black Sea Fleet ya Russia elimo Black Sea basobola kutu de amanya kasobola kwanti bera yokurwana nezi nozo natukyali mbo
otarubera rwanja uro Russia yabara nyo ikintu kino yagendo king manyanti one giki kinzo ku backfiring aba cha kati ndaba tayi no kwetekekero kwanja cha kuti wangara mwe kiti ya planet so otaru definitely which are ba strategist ba planning abara ba obukodi tebwa nyongere ko kino nti Russia eyo rwalero yanja uro nyo kuso yo mjo mchina na ya kwa mwete na ngevudeo Russia kuruwanisa nega yari ya emere angu zaichari Soviet Union mwaka waru kumwenda china na mwendo gena mchijara kastoru wanya watu katoi na wamele haki ya mungu vwa tande kumavi Russia jia genzo kinga mutawzo Russia jia sawo kukoka kwenye za mchiti mwemele buri agizake zako ganja manyi gambe tenga mamu simbo mkeme kwe kwenye shijanjaro nene nene kasori we mvungure mpengere nga soka akuba wali nga afuna kwate na ganja kulunga alwana mundu aina ya manyi chokuri ya afunye umutu kwe motivation na manyi na kwa ambulida so chanja uroka tintio kuro that Soviet Union ya kubwa mche wangu ye Russia yonu warenu te miaka makumi ya abidi mirambirida nga alimu kwe tekekero na kuno watu semu urwarenu kutibiyotaru wababu dynamics kwa inzo kwa ya kantu wakala ayo nekafuke nsonge wangu la obe wangu zimu otaru no wana song haji teta go kutegira tulabe ebyo kulanisa binobyo na ebisubiro amawanga agegata mu makago gwa NATO lukalu abulaya ababisindike munda mu gwange lya Ukraine olaba Russia okugana ebyo kulanisa ebyo okuyingira katugambe nti Russia ekozeseza ekozeseza systemu zaabwe ezikuuma obwengula bwabo gama nti kale tewaliwo kyakulwanyisa kiyinza kuyingira mu ggwanga la Ukraine kino Russia eina capacity yakyo kubanga tulaba nti eggwanga la Ukraine eggwanga lya Poland bwe libanga lisalaganye boda ne ggwanga la Ukraine waliwo ebyokulwanyisa ebijja okuyita mu Poland biyingire mu ggwanga la Ukraine olaba wo Russia okuba ebyokulwanyisa ebyo bireme kuyingira Russia tena nsaro ikutere vuna na Poland ukuhimilize chuchinzo kumere chizimu kwa nisa wibadeli ingina chukila wanona wibadeli yongere wabunga wibadeli yonaji babade baba mumbere yoku wantinde yoku wa nisa wibadeli chiniwe chenja uru ya mtu chaba ino kwe tegeleza kwe uza nti abafe singami abiso wato kuingina Ukraine eina abagendo because tenaba chupa ngayo baata nukubigira mura kumumbo hii ebe wagendo kumanti babi kwezesa onakuwe kuro onwari wa msango kwa gudwa omu pia enaku basaji abako ati wabachuba henga machuba siwa na Ukraine kwa msango ungeleza ya garanya mwanga mwanga kanuka wakanyanyo abantu wawe ndo zichitikino kuhiga mitundu ya fituwa uwafo kuwa ya abantu wafini ngeri na mafuku uli abasajja bagera ne beegaana in fact Israel yakoze ekigambo neegaana nti nze nsobola okubuulira obulimba n'enzidinga nnyo obulimba n'embuddinga nnyo emirundi miyitirivu mu batungo mpaka obulimba ne bufuuka amazima kakati amawanga ntu gagera ne geegaana gawa kale kati n'omuntu teyali azze kuyamba NGO eyamba abaana bweti ne bweti ne bamukwatire bagaana nti mulwanyi naye ng'omusajja bamukutte ne mashini gani mu ngalo kati mashini gani bantu okuyiga okukozesa ebyalaani oba kati mashini gyayisa kuka mashini gani gaya wa sewing machine Allahu a'lam kakati kutuwa ujikura ganti namba zaba antwa mali mbuku yingi na mbuku wangi ya Ukraine nga machuba mageze kuluwa na kusaidi ya Ukraine baiti ni chino chinzo kwa na chuchi ina kendienda chichisina chiflipping embera yorutaru nga merufana gana mukasera kano and that complicates things chifu ulia dara embera yako na embera kati wawa nti posibiti yukutese kanya tiwali Russia kama inakugaa into notaru ya nyingi nabu it's a do or die Russia jaku ita wukura so wukweta sika totaru uja kufamu gama tikijasi kumande kuwa atachu kwa mtera ama nyeti sawa kati ya kweru wanabu and that would make things worse na dada eriba na Ukraine abatuze abatuba avlijo Orunaku runo lwalero ngeze nenda ba waliwo bridge omurasha ge yazimba mu mwaka gwa 2016 paka 2018 bridge eva mu Crimea e connectinga mu Russia bade isizake byokulanyisa byayo mu ngere mu bendala
niende binga Ukraine iteka teko kwagala okusanya o bridge eno kino kiba kitegeeza akinti ebyo kulanyisa bino omumerika byatandise okwongera okulaba kanti asindika mu gwanga la Ukraine Ukraine ateyinza okubye yambisa okwagala okukubana yo kugamba okulumya mu Russia Tibira mu rutaro rutaro tetubanga kwanti wali wajambo nkuweka spaga nkuweka sirapo onsekerere nawo demons imwe rutaro ruba rutaro wa kwanti buli muntu aina okumanti chaina chajayo asobola okumanti achikozesa ebimu ku ntalo wakusale ndwana yintalo ebeerawo mu ntalo ebimu ebisinga okubeera nti byonoonebwa zentindo era olutalo luno olw'abalwanyi ba Museveni luva e Masaka lwa Kampala Katonga yali afuuse Katonga ng'olutindo lufuuse lutindo yali ezzewo yali agenda kubalula lutindo olu singa lwabalulibwa kati wali waitwa dda tenyezo genda okola replacement y'olutindo ebimu ku bintu by'osooka okuba nti okavalinga kwekuba nti ebiyitibwa entindo enguudo waliwo ebintu by'osooka n'ogaa nti osooka osaleko omuntu kutega land mines ogenda okutega mines mu bitundu by'ogaa nti ono kansooke musaleko anaagenda okusaabaliramu ku land mines naziraba zislowing it down n'omulala kuwa time y'okusobola okuba nti osingako okuba nti wetegeka ekyokuba nti Ukraine egwa ku lutindo oba entindo tewali munagundi yonna there is no question mark it ebeera strategy ya lutalo kula nti emenya gyeno nabwe ebizimbe n'ekwata Russia kati Ukraine nebegaa nti ezzeewo olutalo luwedde neba kibuga nga mukibuga nga Mariupol noga nti ogenze kuzza abakulembeze baabajja kutuula kumpi mu tenti okumala emyezi gyabwe nga munaana ku mwaka nga tebalinafuna mwe bakolera balina okukolera mu atenti olwo nabo bafuneko kye bapangisa bafune ku sente oli okujja n'akwata systems ezabadde zisobola okubeera n'osooka n'ozijjawo n'ozitta ogenda mu kitundu n'okuba n'omutwalo obasiba oba ogiggyewo ekyayabadde obukulembeze kubanga abantu bagenda okulonda kati bw'olaba omuntu wa defense mu kyalo bagenda okulonda nga musajja bw'omulaba ddala bamukwijjiraga nti wa defense mugera ojja kumuwulira olina respect gy'olina gy'ali okumujja olina eddibu ddene lyoleseemu kati zezino system nti enwa ecological wabeeramu ebyogera n'okangakanga omuntu nayo kujjawo abantu abaabadde basobola okuba nti barraninga ebintu efficiently nakyo kiba kirina bwe kiminya olutalo structure enguudo amalwaliro kubanga olwo abalumiziddwa tibalina bwe bagenda kufuna bujjanjabi amalwaliro nene nnyo shopping malls abantu baabadde bagamba nti bagenda okushoppinga ku mmere bafunyemu akalembekeeza n'ozikutulako kati abaali baddi bava mu sayidi okuta ku sayidi endala obasazeeku tegi zonna zikozesebwanga za lutalo ati mbasi msinza kukyewuunya okutte ku byabyo esobole okukuba singa kiba kikinagiyamba okujogera advantage mu lutalo lwerimu Haji njagala tusibula akatalekeka eri abawuliza ba Paul of Africa Radio because ndaba adhani weneyingiddewo akatalekeka konna eri awuliriza Paul eri awuliriza Paul ndoza inshallah alhamdulillah nkakasa tugezaako such as much as possible kansonga eyo gandi twale obudde tujje tuwulirize ozo tusanyukireko n'okweyongera ate zenye ebintu obutaleeta bubugu mu bakupapiriza efaanagana bwetyo neebaza nnyo bonna abawuliriza nembakubiriza era nabo bennyini okukola okunoonyeza tukola okunoonyeza as much as possible ogezaa okusemberera ekituufu n'okuba wanti tubawa ekisemberedde ekituufu does ekiri mu busobozi bwaffe ekirakaludu ke kenya okalaba nti kakano kabimbibi watandisa okugenda nga wagwamu ebitulituli nabyo inshallah next week mungu abantu wadde obulamu tunaakwata akadde kenya soketuinga muliraano ali okumpi so akadde twetegereza ebiri mugenda mu maaso kubanga Raila Odinga biza okuba nti bimugenda ebadde bifaanagana kubitandisa ebimu ku bitulituli Haji Kasim Gaira timu yekole etya timu Ruto enaba n'ebizibu byayo naye okimu bwe nasalawo okuba nti nkwata oluyi
Naye ngenda ndabora ba wiki. Tema 10 ana zoka akaruka yingirewo. Kati chikuraga chiche chitegeza sebo. We will go out to semo to it. Mia na effective zingire mu karuru okaraba ti atore twatansoge nanga wajjamu ebitu. Allah ya tujafuna akade asoro kwanti interesting. We can jump to Matani Kira. Number Naba is a part of them that then I'm Kaduang. Baba, I did the girls. Inshallah. Inshallah, Haji. Salaam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, sir.